Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Abaddu ba Katonda abalungi be tukuŋŋaanye wano nga mmwe enkwaso mmwe bimyanso ebituusa amawulire gaffe gyonna okwetoloola enkulungo y'ensi. Nze nga senior citizen oluvannyuma lw'okwekanga n'okwennyamira, Katonda yampadde ekyokulabirako ekyokukola bwe nabadde ndalasa obanga mpisa birowoozo mu ebyo bye twalabako emabega. Ng'okutya kwange kwazze oluvannyuma ku mawulire agaafulumizibwa nti ekisaawe kyaffe eky'ennyonyi Entebbe newankubadde kyaleetebwa nekiweebwa abakyayina bakizimbe ku lwa Uganda ate ba abakyayina baasazeewo bakitwale nti Uganda eremereddwa okusasula. Netamanya bbanga ki lye baali bawaŋŋanye okubanga ekisaawe ekyo ensimbi ezikikoleddeko zitwa ziggwayo oba kubanga ebbanja amabanja angaaga amanene tugamanya gatwala emyaka gasukka abiri kandi batwala egamba nti ekibanja bakitwa ekisaawe bakitwala natya kubanga ebyatuweebwa byakoma mu kkubo tebaatuwa mbujjuvu esente zenkana bwe ziti ebbanga twali tulaganye bweriti kale ntulabika nga ate awo Uganda etambudde nedda emabega mu myaka gy'abiri kubanga ennyonyi embereberye yabuusibwa mu Bulaaya the White Brothers n'ebuuka mu bbanga okumanya butikitiki 12 ng'ebuuse futi 82 nekka wansi olwo kuzaalibwa kw'ennyonyi ku nsi kwali kutandise naye ge tugenda okutuuka mwaka gwa 2007 ng'ennyonyi etandise okujja mu Uganda naye nga zo ezaasooka okukolebwa zigwa ku mazzi kyova owulira eruzira gwe gwali omwalo gwe nga gwe mwalo oguyingiza abantu n'okubafulumya mu gwa 2007 kaakati mwaka gwanamu omusanvu bakyusa bakola endagaano n'obwakabaka bwa Buganda kubanga ettaka eririko ekisaawe ky'ennyonyi n'awali State House ze waliwo squamaro za 36 za lubiri Masiro era endagaano eyakolebwa wakati w'Abangereza baagikola ne Kabaka nannyini kitundu ekyo ttaka eri kaakati okuva mu mwaka gwanamu omusanvu okutuuka we tutuuse olwaleero bwe bagamba nti ate ekisaawe baakituggyeko kyenatuumya omutwe nti okutwalibwa kw'ekisaawe eky'ennyonyi Entebbe n'abakyayina kuba kusalibwako mutwe gwa Bannayuganda ng'eggwanga Uganda baba balisemyeko omutwe kuba teririna bufulumiro teririna buyingiriro era twazunzizza omutwe ne bannaffe ababirabako emabega tugamba tukole tutya tugamba tukole nga musajja wattu omugenzi Augustine Kamya yeyaggulawo boycott ezi erwanagana n'abayindi nga buli katawuni konna ka station yakalimu bizinensi z'abayindi nga nti obufuzi bw'amatwale tulina bubiri tulina obufuzi bw'amatwale obw'ebyobufuzi
nituba n'obufuzi bw'amatwalo obw'ebyenfuna. Kando Ssaabasajja yakola ekintu kino okutaasa gavumenti ye, kubanga gavumenti y'Abangereza baali basazeewo okumumma ssente gavumenti ya Buganda egwe, kubanga twawagira boycott. Naye teyalonzalonza n'akoowoola abaddu be era abazaana be n'abagamba nti mbakubira omulanga mutaase eggwanga lyammwe mu kamwa kaagoonya eyasamye emire gavumenti yaffe n'eggwanga lyaffe. Oba wawa omusolo oba otonna bakuwa, katukube tikiti zezimu naye nga zino zakuddukirira. Naakuba tikiti okubaku y'ekikumi, ey'abiri, ey'ekkumi, ey'ettaano, ey'essatu, ey'ebbiri n'emu. Naga nti buli omu w'asobola waaba ayingira mu masaago era baayimukiramu mu bunywevu, mu buwagizi, mu kukkiriza n'okwagala okw'amaanyi. Era ekyaddiriramu ekyo, ogenda okumala okukuŋŋaanya etikiti ezo nga omusolo oguzivuddemu gusinga ensimbi ezo gavumenti ya Bungereza ze yali esaze ku guranti yaayo. Gavana yawulira obuswavu naga nti there is no way again, n'ensimbi zaabwe zibawa. Kakati kitegeeza nti gavumenti mbudde obwo yeewa guranti ya mirundi esatu okusinga ku eyo eyali etuweereddwa. Kale nno nawo nitugamba twekolemu omulimu, tusonde ssente nga ntandikira ku abo abali abroad ba diaspora ne bannaffe bwe tuli munda mu Uganda, twewe omutemwa tukuŋŋaanye ssente ezo tuzisasule. Era ekisaawe kyaffe kidde, tulabe abo abasonze bagenda kirabirira batya. Ogwe mulimu oguyinza okuddawo ogwokubiri, bekiba ekisaawe kyaffe tukinunudde, kubanga ate tetuyinza kiddiza bakyayina, tuba tumaze obbasasula. Era bw'otunuuliramu ekyo nga tumaze okukiraba, tutya era twatedde South Africa bw'ebadde erwanagana obufuzi bw'abazungu bwe tuyita abakabbulu, those are the Dutch oba Omuholland bwe bayita erinnya ery'abalimi the Boers, bwe baali bagenda bagenda n'emmaali ne baddira obuyinza obw'obukulembeze ne boolekera Mandela n'abaddugavu nti mwefuge. Kyovudulaba nti ekonomi ya South Africa teri mikono gy'abaddugavu abafuga, naye eri mikono gy'abazungu abatudde abali balina amakolero. Osanga nga naffe tuyinza okuba nti abasajja bayinza okujja nga bazze kutukolera tubasasula, naye nga batyebeeseeko emiwendo gy'ensimbi gyetajja kusasula, buli kye bakola ate kye batwala ne bazimba China empya munda mu Uganda. Ne tuva mu bufuzi bw'amatwale obw'Abangereza ne tudda mu bufuzi bw'amatwale obw'eki China. Era ne kanze bwe ndabadde mpulira leediyo oba luli nga baga nti waliwo bawadde kampuni y'Abachina okuzimba enguudo. Kino ekisaawe kiremye okusasula mukitwala, ate tubawe partnership endala. Awo nagenze okulaba nti tewaliwo kazannyo kano jangu onkwekule oba, kubanga bwe mba nsokodde ssente zange mu nsawo eno eya ddyo ne nziyisa emabega ne nziteeka mu nsawo yange eya kkono, nangirira okubbibwa nti ensimbi zange bazibye? Nedda, kubanga situ ziba ziri ku mubiri gwange, naye ensawo ze zigize ki? Nawano tuyinza okukyusa ensawo naye ng'ensimbi zisigadde mu kintu kimu kyekyo. Kale nno baana bange, obuvunaanyizibwa buno okutulaba n'ekituweesa obukulu nja kukibeetaagamu ne bwe ndiba ng'enze.
kubanga mutujje kebirowozo bingi niyate muri vayonga mweba wombudogo tojja kufira maulire aa gwarola bana abayimbi babawe bafuka abakulembeze gwo munama ulire a gwo sibo soma university iyo chechija chechiji university ngone tutude chechiji za university tuchija mu kigambe kya geography ti universe obwengula botumbirawo nane stop enjuba etuli obukadde kyenda mu busatu okuva ku nsi kuno kutuli naye gukyoloza nti waggulu enjuba teriyo kirala naye bebali baagala okuteeka obuyigirize buno bugamba nti bwa waggulu nnyo ku universe kwe baateekako ty nosoma akagambo university kwegamba kwe lyetterekero ly'amagezi ly'osomeramu obutakoma kano na kino kiyinza okubeera papa ekyo nga kya lugenderezo ne batandika okutunyaga ne tunyagibwako ne tugenda okuva ku nsi nga tubalese muli bawambe temuyinako ke mulina entebe kiri luddawa nti kiri uganda kyabaani kyabana uganda stroke ba china nibirala bingi bijja kujja kale nno wenabadde nondamu nagambye nti okutwalibwa kw'ekisaawe ekyo kiba kitta bino okusazaamu entambula zaffe mu ddembe nga bwe gubadde oyinza okukisisinkagana ng'abakyayina bakyeddizza nga batandika okubateekako enkugiro tezinyonyeza ejiri gundi tezijja wano ebintu ebyo gino tebiyitira wano naye nga abiraga mulala ate ne bannannyini nsi baki balala bayibuli bye yali eyogera yagamba nga katonda yayogera nti mmwe baddu bange bwe muli kakanyazanga ensingo zammwe gye ndi nze katonda wammwe nange ndi kakanyazanga eza eyange gye muli mmwe ng'abaddu bange era bino byo bibakolebwako ndibawa endwadde enzito ezitawonyezeka temuziraba kati b ndibasiikuulamu entalo wakati wammwe mu ŋŋanda mu bika n'eggwanga tembiraba c ndibalumya enjala era kati teri alya nakkuta abalya ne bakkuta those are the chosen few d ndigaba eggwanga lyammwe mbaamawanga ne balirira mu maaso gammwe nga mulaba kaakati oyagala kumbuuzaayo tibalirira batya ng'atandikidde ku kisaawe kituyitako nga kituyingiza nekifulumya ebyo byaggamba ekiba kitegeeza nti obuuzanya ebyobufuzi bizanye nga mulimu amazima mulimu obwenkanya temuli butemu ebyo tusobole okubyewala namba bbiri wasobola okubaawo okugira ebiyingizibwa mu ggwanga mu buwaze n'oyo aba afuuse nannyini abakyayina bano bali mu kunoonya butale omanyi nti byoyinza okusombako nayinza okugamba nti ebyo tebikyaddayo okuyisibwa ku kisaawe kyaffe waziranga awo omukisa priorities eri abo ababijja ekyayina kubanga kiba kizibu nnyo ne kusaawa ya leero endwadde zino ezitutta zi covid zaani ezo ezijja buli kaseera ziri wakati wa ntalwa wa China na America kukayanira katale ka Africa kano n'olwekyo ebyemu ku ebyo ebibi bituyinza okutya era bitweraliikiriza ekyokusatu okufuula Uganda ng'ensi empambe akadde konna omusajja bw'atwala awo omanyi kyanazaako nagenda kulira nga bagenda kusolooza oluguudo luno tuyita Northern bypass ani agenda okusolooza era oyinza okwekanga nga mu China yagiraki yagenda okusolooza kakati ffe bannayuganda tetuviiriddemu awo ekyokuna tuyinza eyo gye bujja okufuulibwa ako nakwogedde kali okufuulibwa nga South Africa gye mbayitiddemu namba ttaano kisoboka ate kisoboka ate abaddugavu bannaffe be bakyeguliza mu mugongo gw'aba China gw'okiraba otya ng'abaddugavu be bakiguze bannaffe
Nyinge eno bwakulaga ekifaananyi akulaga kyani kya China. Kale nno era olaba ne bali babagenzi bagenda n'ebyaffe. Namba mukaaga. Bayinza okukozesa obugagga obwo ne batawaanya eggwanga lyammwe. Abo abagula ebintu ebyo kubanga eyo ntandikwa. Bayinza okukozesa obugagga obwo bagenda bajja ate mbibawambye ne batandika okutawaanya abaddugavu bannammwe abakulembera abali waawo mu budde nga ffe twagenda dda. Naye ne tubalekera omuteego ogwo. Namba munaana. Eyo naye nagyogeddeko nga yeeyo mwaka gwa 59 Augustine Kamya awo mu bitooke Katwe bwe yaggulawo olutalo ku Bayindi boycott. Government enkuumi, British Protectorate Government, yasalawo okusaza mu granti ebadde erina okuweebwa Ssaabasajja Kabaka's Government. Naye olw'ebyo ebyakolebwa byayamba ne bitengula Bungereza ensimbi n'ezita. Kaakati nno mu kuzita, gino gy'emiwendo nga gye nabayitiddemu. Waliwo tikiti eyakubwa nga ya 10, eya 2, eya 10, eya 5, eya siringi 2 n'emu. Kale nno omulimu ogwo gwakolebwa gwayamba. Naffe nno kye tuvudde tuvaayo obulambalamba. Tulangirire nga tukoowoola abantu naddala okubannayuganda bannaffe abali mu diaspora okubagamba tuguddewo akawunti ne ku WhatsApp. Buli ayina kaalina ajja kateekako. Naye nga mu bimpimpi twakitegeddeko nti obukadde bwa ddoola 274 bwe busuubirwa okuba nga bwakola awo. Kaakati nno wano nkyukira nsaba gavumenti nga nsabyeko ddala paalamenti enoonyereze ekintu kino ekituweeko omuwendo ogw'enkomeredde. China atwala ekisaawe wansi wa muwendo gwa nsimbi zitya. Naye bwe mba nkowodde aba diaspora nammwe bannayuganda bannange era nga Kabaka bwe watunule bwalaba kye yakola mu gwa 59 nga bakoze obweyamo bwabwe mu buli omu obusobozi bwe nga bwebugira ki bwe buli. Bannansi basiima nnyo tickets ne bazigula nnyo era ne bafuna ensimbi nnyingi nnyo emirundi esatu okusinga ku gavana ze yali agenda okuwa mu nsako. Ne kati nyimiridde wano nga nkubiriza mmwe Abaganda bannannyini ndagaano ezassaawo bino era bwentyo ne nnyongera okukoowoola bannayuganda munda mu ggwanga wamu n'abo abali ebunaayira okuyimukiramu badduukirire eggwanga lyaffe obutakwatwako obutatemwako mutwe nga abagwira bagira mu kutukwatizaako ate baba badduka n'ebyaffe ne batuleka mu matigga. Kaakati nno batabani bange eno ye crusade gye tuguddewo mu butongole. Emitimbagano gyammwe gijja kuyitako amawulire ago gonna era mu bubu onyikiza wali onyikiza nnyo akagambo nti bammwe bammemba ba paalamenti munoonye ebbanja ettuufu gye ŋŋenda okusaba sente gye nsabirako kati kubanga buli omu ateeketeeke tumanye tusonda biliyoni mmeka ekuziwaayo ekisaawa kyaffe kigire ki kidde. Mwebale kumpuliriza kakati njirindiridde era nja bayita wano nga nkyayagala nsabe sente omuwendo ogutegerekeka nga ne paalamenti egujalaki egumanyi kubanga ngambye nti banzibiddeko naga nti miliyoni za ddoola 2,274 ne ngamba zeezo oba yabadde ambuulira asazeeko. Naye paalamenti bweneetuula n'ebuuza minisita ow'ebyemirimu bbanja ki China ly'ebanja
uliko nsindike nsimbi ezo cha kakaunti eyo nje sindike era nje bayitano nje bategeeze nga ntegedde kye ngenda okubanjira ku saagala mpape nti muteeke kuno naye bateekeko mmeka. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okkuba ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusinteze omuntu wa bulijjo.